Oli ku Ugandan lifestyle amanyi anze segamulishi. Nkola na Edgar Wiki lifusali ku kamera atenga ya editor wana ku lifestyle media. Buli lunaku oba buli wiki tufuna lunaku lumu ne tuchala ko wane mutundwe. Uomukuru Calvin Kayanja natanye ensonga ezikwatagana ku bankuba cheyo. Jukira ye presidenti wamwe wadaba mwagano chikiriza na ye mukulembeze wamwe ababali mu America, London, Middle East yonna ye mukulembeze wamwe nabe Kenya bonna teba bweru wagwanga aha mwena mwena yabakulembera kale kasoka ababulire mumufuna mutya era nsonga kizakolako bantu banyonyule. Yes mugamba mutya abalayi ba Uganda lifestyle consuverenti muri bulungi mwe bale kubeerako amanya ne dobozi bambita Calvin Kayanja president wa banku bache abo bonna betaga obuyambi bwaffe ngo ine bizibu ebweru buyambi bwaffe bwa bwerere kusimu 0757986069 genda ku WhatsApp e namba ya fejiwe familia yetu kubire tujja kuba tubayamba ko bizibu ebyenjawulo ku bwerere olita tuirimbi kamu na kulimba nti obuyambi bwa sente bwa bwerere myaka jonna oyagala kugenda bweru ngo ise makuba matufu tukwata ku mukono ne tukutwala mu betwesiga no tuke bulunje bweru no genda ne wekolera ka sente ne musira kino waliwo abagenda bantu bonna batambule kisawe kigule totukangayo Ekisayi kigule otuka huko ku kisayi wali no kanga muna ku mizimu gye kika ne jira banga sembu de jige no kwetegereza nga tuna passport abada tu polose ko kwe yatu samira okay kale mu kisera kineno eche uchikaye nokusingira dala mu UAE wali waba na Uganda wabalabyeko obapanga okuza waliwo ekikole wanga sikitegedde president w'abantu bache era polisi ya Dubai twajiwandikidde polisi kitegezo bwandikidde ne government ne tubayo betunotinga nti nabando tubagala ku lisite abana Uganda babaze wano bana Uganda basusokolere fujjo mawanga gabendi Oshitegera na Uganda ateka ati kubulira kino nze mvali winga nyaba warabu omukisa gwe batu ogende bweru kwe kulakulanya chovola bantu botandiko kwenyigira mu bikolwe bichamu ebimenya amateeka nkulabanga mulabe wo opportunity nze mbuli abagamba era ndi musanyufu nyo okulaba nti Dubai etika abantu bonna babadde bafuse kasasiro mu nsi yabwe What ine bipapula kugwe baza? Akusikategedde. Gwe walabye yo mwana yagendera mu company gwe bati seba muze wana ine mpapula. Abana ba complaining. Bagamba anti visa zawe zichali ku. Naye yachi. Eliyo gwe bati kanga ina visa. Eliyo gwe bati kanga ine Emirates side. Imba abantu abaganya. Bati kaba menyi ba mateka. Tenga chitufu babatike. Lwachi mugenda mawanga gabe ndio kumenya mateka. Abana Uganda abo tebakomye kola fujjo kuba walabo bokka wabula nokutulugunya banyinaffe ne baganda baffe babafeze emirimu bomenya abantu tibali stranded mu buwalabu awo ku abana Uganda babalimba kino tekyekusa ku busosoze tewaliwo busosoze abakoze fujjo babatike babaze bajjo wano balime mmere Dubai twandikidde ne tujiwa n'abavubuka abakeero kwa Yerusa Tetuma imirimu gye bakola bebali mbye limbye baganda baffe ne bava mawanga matufu ge bagenda mu okukola ne baba fula ba malaye sawo Dubai obo musana gwe guberusa gwe noroza abakera ku Yerusa bakera majimu bali awo bali kukali wali babulire kubuza abuza bawala kubajja mu biyumba kubatte ta ku makubo Ushitegera tetusobola kukiriza mbera ngeyo era ndi musanyufu nakubidde nnyo government ya Dubai engalo nti mwe bali kuza bantu bali kukali wali bano beba kukusa abantu ne baba twale UAE obo mulya mamba bero mu navumaganya nkubulira kino abana Uganda bayine empisa embi mu UAE yao omujja ko kuyamba bwati nakulepinga omujja ko kuyamba bwati nobusente bwo nyinyi boze nabona abubba baganda bafe bamekanga bali ku streets baba twale bweru nga baba feze minimu UAE mubadde mujifudde kasasiro mubadde mujifudde kidukiro cha bakabi ba maziga mubadde mujifudde nkambi ya babbi kama batike atat sinalaba bavubu kama no bakera ku Yerusa betu awandikide police banonye je bali kati nze wenda ba percentage singa je bakomya uya bakazi bagamba batu wa iza agavubu kagadu setu agala baganonye bagatracking butracking atabaga mambo ensobije bakola
Inti baba komyawo ngate baba ganyiza kudde kusomba mu byabo. Bali na waje bali no kusomba byabo. Baba munengo ezabwe ne byabo. Wa, mu bed space ina woteke chicho. Enako eliyawo e UAE mulemeddwa no kujit out training abantu banywerere mawanga ge bagenda mokola nge katae Saudi na mawanga amalala. Muli mbali mba abantu omuntu ali mu bed space ina we chintu chobera nacho. Omancha baita bed space. Wa kusula bwe bati police ekuzeyo kunona chi. Bakuze wakakunona chi. Bobori mu bumenyi bw'amateeka sirina kye nkuwolerezaako bakuze wakoli memmere. Kati tewaliwo bamunga bo babalanga bwe mage. Nkuchi nti baba wayiriza nti polisi kusanze kukube kubuziza idi yeruwa. Njera bidde waka. Edidi dawa. Jogera amanyago. Teka wano fingerprint iwo. Toli mu system. Neba gama tisibe bokabo kaba na yuka nebebaza. Na abadu gava abalala. Bona abadu gavu mawanga gona babaze yo. Tebono no opportunities. Mawanga gaba wala bugatu gulida ho. Omundu contract. Tugende tukole. Omundu contract yewebe chali. Contract itichiri. Omundu wali kuvisiti visa. Mbaba mbaba genze na kutambula muko. Njiba musanga. Dubai etekewo police. Company to company police. Echitali echo. Nga katabo yakola. Nga Saudi bo yakola. Wetugendo kwe wala haba firibano. Gutomanyi ba, na Uganda ba mekabali imbi duwa mirimu. Mkwangalia UAE. Aba wala abali ya soldier. Abali ya jumani. Aba wala abali, abali kuma street ya babetunda. Uruwale ila abafunyene mizemi vye joku taba warabu. Bana Uganda abali imbi duwa mirimu. Ninga abali imbi bana Uganda banabu. Na yuru kongo. Tuwa gala police net ingene kubano agent ya baku kusaba antu. Uru kongo. Listi tuwajiba wade tuwa gala babaze. Era bobo ino mwana wonga ya kukusiba na agende UAE ibamu barieyo ya fuka malaya. Tewa genda kwe ya poti grupu bajize ya gavubuka. Atenga chida ganti abantu mtolo mkaga bali mugwange. Uwacho gama atino baba fila. Ani nkubuli na chino. Bali mkaga bali mtuwala mkaga bakulachi. Mbile wamba kula mbi yumba. Oluwari laba abana tebayi nza kubu lida chiche bakola. Beri mbi kamwebio niti bakola mbi supermarketi. Eje batu wa kitinge bana yu banabwe. Abali naivu, abali innocenti. Babatu wali ninga basura mbedi spaces. Kati baba wayiriza niti ba malaya. Betu ndida wa. Wadenga te baba wayiriza bwa malaya. Nze mba manji burunje muli bafere. Bawala mwena mgavubu kagwa gata sobola kuogela mini muje mkola mu UAE. Muli gafere, muku kusaba na Uganda, mubaba, sente, no mutu wale wero, mupieko milioni mukaga, no muza mchiyumba. Mubaji abana na Uganda. Ati gadu se tuwa galaba gano nyevo nonya, gadu se. Naba lezi mwebali mchiyumba. Gadu se, eranja gala kuko wala famile zizo na mu Uganda wano. Bobo ine ya kubile wero, genda kuchisawe. Entebe simba wa makanda baga komi yao gajira kunjegere. Tuga kwati dawe mboke vugenga ladu. Government ya Uganda luachibu ligweba deporting Dubai. Tagenda kochitalia. Baso keba muno nyerezeko. Baba teke koku TV. Nti ono ya komi yao nono. Walu wamu ina kechi zivu. Aba antu wabu tuwaba kowa. Domanyaba na Uganda bali maziga. Kwa baba vubu kana aga wala gari ya Dubai agefu laga agent. Tegaina mulimu gona kwe gainzafu nila mtu yena. Negata ndiko bufere buno oteka milioni 5 negamutuse yo mwana gamuwechi office office tezisa sura bana besende ze bakolera omuntu nabona mwaka mulambe Dubai ngakola bukozi nenga afuna sende agent kati okoloza tunzo okirize mbere kati obuzibwo buliwo muri kuba agent si bana bebaza buli kuba agent si bana bebaza but hadi Dubai kati yagala kumanyeza buli omune efe twaji wandikide no nyene kube yita be agent kati wawandi senga Calvin yemaye namba natugamanyi vetuba gamba kuri gola beye Yerusa yava mukala ye bakera abazimbya mbuto bakera mbunyama agavubu kago bagaze wano gari mekufula Dubai chidukiro cha babbi abafere bakunobona badda Dubai kati baina kapima cha kalagantu mufero no simufero empapula zo ziruwa yes tetujja kusimpa sizinga namwe bye mubadde mukola banyina fe tubimanyi na yate walichira kawalu wabambe watu lugu nyambi yumba na atolo Canada kustreet yaba na musango chika. Ati one, gubato lugu nya, choku tulugu nya chanja ulo. Na yabe chiba tuwaza abantu webwenu nga tebasobola kubaya ambaje babatu te. Gwamanya abana abali awe UAE abali meduo kuvayo. Uruku banti be agent, mwana arwali de munyumba, umuola buwaya gala senteze. Agent asobola kuzizayo. Urumalo kutuwa alo mwana munyumba ya lagira neboso we mujeke si musagala kunde kandira. Abantu abo baba batika babaze wano batukene wet ne UN tebe kuchisawe government ebakwat
badipotinga bamenye bamateeka government ya wano lwaki tebakwata kati olaga nti olina yamanyaga abantu gomu atwagawereza mukyama era mwe banneye rusa toyogera mulimu gwokola muli ku TikTok mumyukidde okwo kuno kulabula bagenda kubatika babatike babaze wano balimemmere kati mukiwandiko kyo wandikidde polisi yeri kiwagira bali bakomezebwewo babera bafede nabagambye Dubai bano bemutika mutika bantu bali innocent abantu ababafula abantu ababi mwe bali mu Dubai yomo reply yaba data galyo mwe Dubai mwe mukama wange mukwanu ga yagambe tofa yoka yaja katuganonye bagenda kugatula akinga galyo mwe ne visit visa ze gagendera ko zagwako gali mu kufera buli omuntu funira omuli mu kuchusiza biza bagabiza banyina fo ne baganda bafamaziga bade manyo omuntu bamuferere eno atema muferere au eri kiregeza bagenda tebayina eri obufere buli eri obufere buli e Dubai yao bana Uganda bafuke kizibu ao bafera bana no muwe unyomo na Uganda okufera mu na Uganda munecho kisingo okunoma ngabati kembwe yo ngansi pasayizinga nayo kuchisawe ntebe family zone nazo nazo neza za aferebwa abantu abali Dubai kwetu batu balindira tusimba wa makanda ne government ya yogerenti be ba deportize bajira munyenye bwete mboke vuge ngaladu banja kubawe mirambo kuchisawe nabategera katatema na ba complaining nti mulimo banafe malaya fere tuina misango nafe batu komeza baru wabe baziza bayinza okwejjayo baba recording abo odi waliwo abana bakomyewo kweja ngoga menti nze sali na musango tulabe bate wali akulumiriza waliwo abe bazeza mu kulokusatu kinana mukaga baba fudu ne bagamba nti bano abawala bukasa kulaba ngoli mudduka nga akuzza basoso atubulire company jabadde akolera kuba bibakwata bayita company yo tubulire company jabadde akolera Dubai tolina kyo ngamba ku muntu ali Dubai bali mukulimba limba balagala ga bantu nti bali mbulamu obulungi naye nako eliawe Dubai jimayi tedi mugwanga jiraliyeba oba bamba bagenze kulya ku sente tebali na sente ze bali abagendera ku visit visa bantu ukayo ne bafukira abantu ekizibu aba bavuka ba milimu jale manaye bibiwala ebiddambo byeje ndio legend watch tugenda kubineti ngomu kuomu tubaze wano ku kisawe mboke vugengala kitegeza gwe bakomyayo yoyo gwe bakwatide munsobi munsobi tedi yugwe bakwatira mu Dubai sinsiru Tili yuko bakwatira mu makubo matufu ne bakuzza nga bakuzza lwache mugate tubera nga bweru lwache abakozi banabe misango basinga kubera Abu Dhabi nawe Dubai nabalabye baolekana nabalabye balekana batuza njagala babaze atu bano bakole wote njagala babaze muli memmere mubonya bonyeza banyina fe banga deni biku kusaba abantu ebyo ne biba wa visit visas ne biba limba limbo genda kola wano mbo bigaba milimu njagala babize ne chesta tegedde abantu abo bogamba bafera balaga bafera bana abana nga bamaze tukeri kati okuvenu bagenda mikono jaba bagenda ku visit visa na mikono jabwe bonga bo binyinyi nyine bebaze issuing bebaza ba applying na bajja abana mbyalo baba tunzize byabwe byonna ne baba sure deira ku streets beba fuse ba malaya abakuru lisi twajiba wadde emitwe mikuru ejireso obuzibu bonna temwaso sekwebuza kuna government aha tetulina cha tuwebuza ku government ya wano tetulina kubanga na uja bafukira kizibu kino kitukwata ko ngafe bana Uganda abantu abakukusibwo gende Dubai gumanya mwana obwe alifunira Dubai obuzibu ngato inange eri jo muyamba kati government ya fete na chingira bali kuma office bali yoko balengebwa ngamira omuntu nave Dubai ne wesanga ali Bahrain ali Iraq ali mu zone za Afghanistan Ninga baamuwamba buwambi kuva Dubai ne besulira mu Afghanistan. Nenga obuzibuli ya okuba na Uganda bali abefula be agent. Webati kembwa ngeyo muze nsimpa sasa. Kitegeza ba agent. Be baba ne ba customer bana abana je betunda. Ebo be bakwatagana na aba Warabu bali yo mubaloza nti okulwe nnyo mu Dubai bafuka ba Warabu. List tujja kujibawo. Nawe mwenyini akukusaba tujja kukufuna. Neba nene abantu abakologo muni baba nakasente tewali tabu kibasoza kugulirira toyinza kugulirira kusuka katonda bino ate twala jane debanga Dubai twajigamba da mutudize kubana Uganda ababakole mini mwemichamu na abadugava bafude Dubai kasasiro go ulirayo gwange dale lili kasasiro nga Dubai ekikubonye ekibabonya abonya saba ngabana Uganda bibabonya abonya go manye vurugo gwe bakoze bana Uganda mawanga go manye uli okukuba na kubana buli kimune nga muna Uganda muno bed space ne zifuke chizi omwe abali sura mu bed space olina kachiko ga police ti yakuzeza nako bed space ojimanya kati kitegezwa mtu alina kuva wana Uganda nga gedede mu company nga manyo mwe boboya galat tugende bweru nafe tukukusanyukire
yita wano genda mu company kutwale bwero ogende makuba matufu naye ogenze ku visit visas mbo bakutise to sinpakane nawe mbochi tumbo tukabile chi bakuzo inakudda wano wali wate wanena abenganda bo bagamba kitufu abantu bawe babazi watali nsonga togama nawo babalimba bulimbi Dubai yensiru we Dubai ogita nsiru efujjo lero bali koze ku munansi nepo manyaba na Uganda abatidwa mu mbereyo. Ebyo biwala bigenda ne bibereyo mayumba Dubai ne bitandika okuwala na bana Uganda banabyo ne bitandika no bawo obutwa. Bana Uganda benyini nga bewa bana Uganda obutwa. Nga bawo bana Uganda obutwa. Nga bayiranira ba customer. Ii ba customer bidda mu kwewalana ne bitandika no kola entalo ku bana Uganda mawanga. Byefula biwala. Ebyo bina connections ku bawala bune balumba bana Uganda ne babakuba. Olokuba nti goga nene walite gagambo akochi ino muwala bwe kiwa amaguru. Kati gogamba webadde ziba wanene bakwasibe mikono janja gabu bakwatibwe police ya wanu mbadde manyo musango aba kudizika Interpol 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 foreign affairs internal affairs bana basajja webadde batu sobyadda batimbibwe ntiono nono bamuziza bwaba ino mwana gwe yakukusa na mtu wala bwaba ino mtu enamu ina kakazibu afeya fune justice. Kati yolisti jwa waddeyo ogena ji following na nja ku ji following era bajja kubaza ni naba vubuka benneti ngambala abanyirira ku TikTok buli kasera ba postinga bakola mirimu ki ogena ji following ne baswi TikTok inze banyina fene babalimba limbe mirimu mawanga ago ogenda kola mu supermarket ogenda kola chino ngana yenyi ntaina mulimu gwako lolo kuba yagala kumubba omanye chiri ku streets za Dubai manye chiri ya Saudi abana fe bafusa abana bafe bafusa ba maraya wakuno nyambera. Na yenge mitwe mikuru jiri yeyo jie kwese kati baba deportinga jiri yeyo jisirise. Tujia kubano onya, tujia kubano onya mbanga, mmazi, nemotaka. Paka nga baba ziza wano. Kati omuntu wabanga atuka kuserita mune. Iye kati ya hao mulambo kwe gukomezi wa ugutia. Manye mirambe jigani deyo UAE. Kubanga na baba tuwalote baina senti ziba sobola banu nula. Utuwala uti omuntu omuntu webweru nga tuwe inakapasite munu nula. That's why tuwa gabantu baite makampani za gawewa license government ya Uganda. Kati nawo wagira mu kisira kineno Dubai girenga galewo bayimiriza abantu abagenda yo. Basoke bayimirize batereze bakomyewe bivuboke ebyo. Ii bakomyewe mitwe ngala byeze zifukse bizibu. Ni abantu abamba baba manyi nti mbutufu gwenga president wawe. Wadde babera bakoze mwenso byentu mutono. Oyimirira okulwawe. Siri president wa chibi obonyabonya muna Uganda kumawanga. Abantu abo nandi yogedde na ndi mu bolonje je bali nandi bawolereza kubanga bana Uganda na ye kyo kubonya abonya mu na Uganda ku mawanga abantu benjogera ka bu agent beita be agent lache mu bibili ajja ku Facebook na amana nage bobo yagala kujana ebweru okole boti okole bo ogaba muri moli company oli company bote bayina gundi ebatwala tebali babali na chi government wana ina agent kwekirizo kutwala omuntu ebweru. Toina wade kapasitezo mula mbogo mwa. Manya abantu betu sizise mmosenye Dubai. Na yata chiraga, nti ataba mwe baba lupa kuembase ya Uganda. Tebafayo. Atembase ina manye chimu kwange ilio. Teina che inza kukola muna Uganda. Embase teina che inza kukola. Ilinga ye embase yo neyawa. Matemanyi ye representing a Uganda mkwange. Neteni naboboli mwemenye wa mateko inakudaka. Wali wa wali kumwe njagalo nga ntiono ba muziza kigezo omuntu walaba ntaina musango nenga bagala mu deporting ne wagena kwemba sitaina cha agenda funa taina che inza kumuyamba zemba sezeza soko kufa munsi yo nane bwo banenzonge ntufu ezese zo no ba Uganda yo Uganda yo kaba te bazigabirira nange simanyi atalo emba sanalo lutalo lulala omukuru enwe mayeka yagambe nti abana abaneno basu sizo bwa malaya era mbutufu obudde batambulira mu buki bochamu owulira ne natalaga solution egenda kolebwa ku bantu embassy teina solution olutalo leka tululwane na UAE embassy munyamaze temuina solution nabantu bawabizibu byenyine bemuina kola kone mumbere mwa ushitegera iyo ndivuna nagafele tuina solution tuli kumusala kwa fe rakubate chisukutegedde ko omuntu kati oli wabanga abba bantu batali banna Uganda mbadde maile libe sanyo nti ababa nazi waka kwa kwabo kuli kabo muwarabu muwarabu we bamubye tola bantu baba deporting kitegedde tabiga bade baba manna Uganda chiba deporting sabato muwarabu abaddu gavu mwato muwarabu teli agwanide kufa munsi yonna kitegedde
Ibu mama mwala bwaze aku guze burungi na kasendeka kuwarota wachi. Abana yone muve mwemi time mebi. Dalo mwosaji aku guze, aku wada kasendeke, kusanze kumodala, takule pinze, cheche mkusa. Sibula. Sili musanyufu. Niyo babaze wano, government tujisaba, iba paredi inge, tubalabe, babateke kumawulile, tugende yu tugameti ono ya tuwalo mwana wafu. Bantu batu waliwa bantu babu mawanga gemobademu, babazabu zano mwina ine. Babazo babaza, sinache mba uleleza kubanga mwatu lugunya daba antu vensi ya mwa. Sigadenze Calvin Kayanja, president wa bankuba chie, mwera wa.